I'm in heaven and my heart beats so Bakula gomu to side zeno Nibagamba Steve Baskemi agenda kabiramu abaka aleke okuva mu Badwin family tugenda kubera naye Jimmy Kamal agenda kabiramu kanakali kunyanjula bakula gavana tugenda mu factory ya mukwano enewe sabana factory enewe sabana abana obano babulichika Omano babu lichika obububu. Nemo obububu, mwari mwechi bubu. Mububububu, mwari mwechi bubu. Jaka wote kata, omana nga yechi bubu. Chivuno. Baba pima, baba mbaza pampa, baba siwa zinapi. Baba kukabulichimuto na bachima kore ya mkorezi. Ulabu omwana, ugama factory, ewesa wana. Walua yechi bubu chichi no chocha fujo. Mwana mwari mwechi bubu. Mwana mwari mwechana. Baba teka ko obunywanto obunywanto bagenda okunteeka ennywanto mu katuuliro lakuba omwana wa fujjo omwana wa fujjo kye kibubbu ekyafujjo firimu eno eri ku nnyanjula abaana nkuyanja factory efulumya abaana akati bagenda babagesa wali ono agenda kuba mu famire ono wa famire bamunyonyogera ne kasaka wa famire bakanyogera ne kasaka oyo wa famire bakanyogera ne kasaka oyo wa famire Ostegera ne barete chibubu okunyogeranga wacha okunyogeranga wa ono agena mbyabufuzi ono agena mu management si wa family eroka kasanti agena mu management pamwa balisa wasawa ne bamwe suti chibubu tuchilao cha lugenzi genzi agena mu management bamusimba buli focus ne bamusimba buli focus osaga osaga Bamutre management olw'ensonga ono mwana tekedde okubanga embeera ze ne basooka musimba kanyando kanajja mu yafeesi n'asooka mmala okwesala okukunya n'ateeka wali olw'okulaba fayiro ne bagamba the boss baby